amatenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ntendereza Allah subhanahu wa ta'ala, oyo nanyini buyiza, oyo Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matendo amajjuvu, oyo Allah subhanahu wa ta'ala akola kyabayagadde nga bw'abayagadde, nga talina akogwe yeebuuzizaako. Nzizizaako okusaba ebyengera n'emirembe bedeli ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, eyakola omulimu gw'ettendo ogw'okusomesa obusiraamu. Obusiraamu kitegeeza mpisa nnungi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasomesa empisa ennungi, eyo ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala yatutonda yeyamulagira okubeera nti atutuusaako. Allah subhanahu wataala naaba nga yaziyiza empisa embi, era ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye naaba nga yaziyiza abantu okubeera nga tukola empisa embi. Tusaba Allah subhanahu wataala asasire ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama museera olw'omulimu gwe yakola ogw'ekitiibwa. Baddu ba Allah, olunaku luno olwaleero njagala kusooka nabbakuutira, njagala bajjukiza nga mbakuutira, nga mbalamira okutya Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa. Okutya Allah kitegeeza okuteeka mu nkola amateeka ga Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa. Allah kyeyalagira kikole, kyeyaziyiza beera ng'okireka. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyeyakugamba okukola beera ng'okikola, ekyo kyeyaziyiza beera ng'okireka. Bw'onaaba okoze bw'otyo, onaaba oteese mu nkola Allah subhanahu wataala byalagira, n'ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama byalagira. Baddu ba Allah, oluvannyuma lw'ebigambo ebyo njagala mbategeeza nti eddiini y'obusiraamu diini nneesimbu, eddiini y'obusiraamu diini nnambulukufu, eddiini y'obusiraamu ekibi kiba kibi ate ekirungi kiba kirungi. Obusiraamu bwekutyo bwetusomesa, bwagaliza omuntu okubeera mu mbeera ennungi. Obusiraamu bwagaliza omuntu omuntu okuba obulungi, tebwagalizangako muntu kubeera nga obeera mu mbeera embi, obeera mu mbeera ey'okunyigirizibwa. Era bwe wabeeranga w'embeera ng'eyo, era bwajjangayo ne solution ne bugamba nti nedda embeera bw'ebeera bweti, kale omuntu yandibadde ng'akola bw'ati. Empisa embi eyogeddwako wano, oba empisa embi ezoogeddwako wano, tujja kusigala nga tukyazoogerako, tujja kusigala nga tuzivumirira ngaffe abakalimatu la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Tujja kusigala nga tuvumirira empisa embi okuva gyeva mpaka gyekola ki, mpaka gyekola, kuba tekwatagana na ddiini, tekwatagana na buwangwa, tekwatagana na butonde, tekwatagana na mpisa. Tuyina okubeera nga tukola ki? Tuyina okubeera nga tugivumirira. Buli wonna wonna w'oba oli, vumirira nnyo kigambo bisiyaga, vumirira nnyo kigambo mukyala ku mukyala, vumirira nnyo muntu kudda ku nsolo, vumirira nnyo muntu kukyusa mukyala, omusajja ne bamufuula omusa mukyala, omukyala ne bamufuula omusajja. Ebikolwa ebyo bikyamu. Eddiini yaffe gye tusoma tetulagirangako bikola, era tulina kulwana masajja okubeera nti obusiraamu bukola ki? Obusiraamu buyimirirawo nga tuvumirira buli muze mubi gwonna. Abasiraamu mwegendereze nnyo, abasiraamu tubeere beegendereza nnyo, n'abatali basiraamu nammwe mubeere beegendereza nnyo okusinziira embeera nga bwetambula. Abantu babi, abalimi ebisiyaga babi, si barungi, n'omuze gwe bakola si mulungi. Oba muwulire, tugambye nti ne bwe biba bisolo, teri kisolo kiyinza kudda kusolo kinne waakyo. Ne bwe zibeera binyonyi, teri kinyonyi kiyinza kudda ku kinyonyi kinne waakyo. Ne bwe beera biwuka, teri kiwuka kiyinza kudda ku kiwuka kinne waakyo. Ne bwe kiba ki, tekiriiyo, tekisoboka. Kati ate ffe abantu, ebisiyaga bikutte wansi ne waggulu. Njagala mbabuulirayokko ku bumu ku bubonero abasiyazi bwe bakozesa. Buli omu abulawo ng'otegeera nti bwe mba ndabye ku muntu akabonero bwe kati, ayandiba bw'ati. Bw'oba olabye ku mwana wo akabonero bwe kati, oyogere naye omutuuze, omugamba nti, omugambe nti nedda ky'okola ekyo si kituufu. Mu bumu ku bubonero bw'abasiyazi
kati obusoka kwe kubeera nti oligo basiyaga asiba enviiri, asiba enviiri ne yeefuula ng'omukyala olw'okuba ngu yeye mukyala mu lulimi lwabwe olw'abasiyazi. Oba olina omwana waka, oba olina muliraanwa wo, oba olina mukwano gwo, oba omuntu yenna mu famire ng'asiba enviiri ng'ate musajja, wallahi mwegendereze nnyo, mwegendereze nnyo ku baana bo, mwegendereze nnyo ku famire yo, kuba ayinza okubanga ali mu kabonda ako, ayinza okubanga ali mu bantu abo abatambuza obwonoonefu mu nsi emisana n'ekiro. Abo kamu mwegendereze nnyo abantu abasiba enviiri. Bwaba mukwano gwo lilla mugambeko omubuulirire, bwaba akaanye ogwo mukwano muguleke, mwawukane lillahi subhanahu wataala. Bwe muba mwagalana, mwagalane ku lwa Allah subhanahu wataala, mukwano guleke bwaba akaanye. Ekyokubiri, abali b'ebisiyaga bateeka earrings mu matu, bambala earrings mu matu. Akabonero akalaga nti bw'aba atambula ku street n'asanga asibye enviiri, guno ogusajja oguli gw'ebisiyaga yamanya nti oyo mukazi oyo gwe bali ebisiyaga amanyira kusiba nviiri, amanyira kuteeka iyalingisi mu matu, kwambala necklace, kwambala bikomo, kutambula nga mukyala. Ne oli omuli w'ebisiyaga n'amutegeera nti oyo memba oyo ali mu kilaasi era nabanga amwogereza, nabanga amukoleko ebikolobero. Mwegendereze nnyo abantu ab'ekikange kyasibye enviiri, ateese iyalingi mu matu, ayambadde necklace, ayambadde ebikomo. Wallahi mubwegendereze nnyo mu maka gammwe gye muli, ku mirimu gye muwangaalira, ne mu masomero gammwe, amasomero ge mutwalamu abaana. Abali b'ebisiyaga mubuku bubonero bwabwe kusiba balansi. Okusiba balansi mukuyita nti mulembe, naye keekamu ku kabonero akalaga nti oyo amusiyaga. Abaana baffe abasiba balansi mubagambeko, mubatuuze, mubanyonyole nti owaaye tosiba balansi, waa akabonero ako kalina kye kalaga. Balina kalansi zaabwe kasitoolaba nga bateesewo kala nga eringa musoke. Era ne juuza ekibaasi kye baatambulirako wano mu tawuni kyalimu kala zeze zamusoke, nga nabo mubawaka nti basobola era bwe bali baalabibwako, nze nabalabako nga bayita ku makubo ago ku makubo wano mu Jinja juuzi, nga nabo balaga nti gye bali era balaga nti bakola ki, balaga nti babyagala. Batusensedde nnyo wano olweggulo, waliwo yazze wano naye twagenze okasa twafunye ennamba ye y'essimu, yabadde muzungu ng'ava Poland, kasa twafunye ennamba ye y'essimu ne tumutankula, naye wallahi billahi tallahi twagenze okusanga nga musiyazi, naye nga yakamala mu Uganda emyezi ebiri asula kyabiibwa. N'atugamba yabadde Tanzania, n'atugamba akola ne Uganda agenda South Sudan, naye nga twabadde naye wano eggulo ne ku makya wobwaji akeddewo wano, naye nga musiyazi ogenda otankuula ebibye. Twamusanze nga muki? Twamusanze nga musiyazi. So batusensedde nnyo, katuni muziwulidde basiraamu, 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 abaana bammwe bava ku katuni, abaana bammwe mubajje ku katuni. Obubaka butandikireyo wansi, batandikidde mu baana ba nasale baby class, nga baleetera ku katuuni ogwo, naye nga mulimu message omwana ono agenda akula ng'akola ki, ng'amanyiira omwana wo bw'atalaba katuuni afa. Kikulu nnyo omwana wo okubeera nti buli wakomawo lweggula waka oba buli lwabeera mu luwummula alina kulaba katuuni. Mubeere nekkuba ku busiraamu bwammwe, mubeere nekkuba ku busiraamu, ku ddiini y'obusiraamu n'empisa ennungi. Abantu abo boonoonye abantu b'abantu, abaana baffe, abaana baboonoonye. Era kyokola nti baavuddewo baateesewo amalwaliro gaabwe, nabwe tugamba nti tujja gabagamba ne mujinja mwegali, era bw'otuukayo n'ennaku ekwata. Nabagamba wano last week nti wallahi billahi tallahi nina pasito babiri, bapasita babiri bambadde abaana bajje basomere mu ssomero lyange eyiganga, nga bagamba seeka tukwegayiridde twagala abaana baffe basomere mu ssomero ly'obusiraamu. Ne mbagamba nedda bannaye nze nange mbatya
wafaro simanyi lwaki pasta omulokole oyagala omwana wasomere musomo lyobusiramu nange nentya nendowooza nti oba oli awo bayinza okulatinga abaana abo mu baana bange naye ngaoba oli awo omusajja mutuufu naye adduka kibabu kyakola ki adduka kibabu kyalaba esaidi eri nange nkyasigadde awo simanyi mbawe oba sibawa nange nkyasigadde awo simanyi kyakukola kati oba pasita mulamba omusajja mulokole mulamba addidde omwana we tamututte mu ssomero liri ayagala muteeke mu ssomero ly'obusiraamu abasiraamu twagala ki oba pefomensi gyemunoonya wallahi amasomero gaffe ga pefomensi nga pefomensi gyononya amasomero gaffe ga pefomensi ku levezi zonna zonna primary esecondary institutions colleges universities amasomero gaffe ga pefomensi nnyo wallahi mukyanoonya ki esanda kiki gyemunoonya nga bakugambye nti buddo kyayita ku radio tekirimu nakulumamu tokyayiza nakirumamu kyayita ku radio ti abasiriasi gyebali genakola nti babagamba abasiriasi gyebali naye nosanga nesaawa yakakati nga abasiraamu ffe tukyalina abaana mu masomero ngaago wallahi twebereremu omwana wo gyasomera tunulirayo nnyo teekayo nnyo eriiso omwana yo gyasomera bazannye nabo teekayo nnyo eriiso abaana omwana wo gwazannya naye negwatambula naye nebaliraanwabo bateekeko nnyo amaaso ebisiyaga biyingidde mu masomero taget esookedde eddala masomero naffe abazadde tulina okuvaayo abazadde tulina okuvaayo muleme kwagala nnyo basaries buli anaayagala basale ofudde oli mufu buli lwanaayagala basale ofudde ebisiyaga eyo gyebitandikira mu basaries omanyi tulina basaries omwana tumutwala mbaale tumutwala kampala agenda kusomera bwereere abasiraamu mulekeraawo okwagala ebyobwereere kuba ebyobwereere bimaliriza biri expensive bimaliriza biri dangerous nnyo ebyobwereere lima wetika ebizito abaana bo basome mutwale mu ssomero ly'obusiraamu byosobola okusasola fees kuba wonna gwebali bafuna mpola webali middle class webali ne class eyawagulu amasomero ago gonna gonna tugakoze wegali bwe tulimira mu maaso ga allah subhanahu wataala ku lunaku lw'enkomero ndigamba allah nti nze nabagamba abasiraamu nitemutwala baana bammwe mu masomero gatali ga busiraamu ndiyimirira ku nsonga eyo nenkyogera mu maaso ga allah subhanahu wataala era nkibagambye allahumma fashhad aqulu ma tasmauun waastaghfiru llah alazima li walakum walisaili lmuslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu walghafuru rrahim wahuwa albaru lkarim alhamdulilahi hamdan kathira kama amar وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد أيها الناس أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى اتقوا الله سبحانه وتعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه بدوا الله لا تمالي لزا وفنا نزل وبامل المسلم وقتانيك okubuulira abantu muleke kirekera ffe bawali mufekka bwobeerako ku mukolo gwobaddeko bwobeerako ne bafamily members bobaddeko nabo wallahi temwawukananga nga temwogedde nga tobalambidde kugamba nti bannaaye ebisiyaga bikutte wansi ne waggulu naye abaana baffe senga abantu bonna baali basiyazi mwe mwandibaddewo temwandibaddewo tetwandibaddewo singa ensi yali nsiyazi naye baleese ebisiyaga baleese omukyala ku mukyala baleese eriyo n'ekirala mu nukuta zaabwe ze balina nti omusajja waddembe okugenda n'awasa ente n'awasa embizzi n'awasa embwa n'awasa enkima n'awasa ekinyonyi kyawayagadde kyonna kyonna waddembe era n'omukyala waddembe okufuna omwami we nga nte nga mbwa nga mbuzi ebyo nabyo gyebiri naye wakuba nti kino kyekiri kuki kyekiri kuto naye nga nabyo mwebiri mulumuzi zaabwe ezo lgbtqplus mwebiri byonna byonna ebyo naye musajja mukulu oli musajja mukulu
oina amaka, oli musilamu, wasoma, olina abaana, bakulabe, ng'owasiza nte, owasiza mbizi, owasiza nkoko, omusajja omukulu, oze ku musajja munno, ini bannaye tumereko n'ensonyi. Tubakyawe, tubaboole, tetubaagala. Tubakyawe nnyo, tubaboole nnyo, ate tetubaagala. Kubanga si babi, bagenda tuleetera emitawaana. Omulowooza Allah subhanahu wataala yazikiriza bali, tasobola tuzikiriza ffe. Allah yasobola tuzikiriza, ne tugwawo fenna fenna. Mulowooza musisi, eyayise ttake, eyayise Syria, Uganda tasobola kuyitawo. Wallahi asobola okuyitawo waziyada n'okusingawo. So tubeere beegendereza nnyo, twebereremu nnyo bwe twongera okusaba Allah subhanahu wataala atutaasa abantu abo. Bwe twongera okusaba oliwo osaala, tomala kusaala nga tosabye Allah subhanahu wataala okutaasa muzoogo mu nnyumba yo. Ala wasallu wasallim ala man umirtum bisalati wassalamu alayhi كما يأمرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد.